lwaleero tuli wano bazzukulu bo ab'Ekyaggwe. Jjajja nsaba tumukubire mu ngalo ez'amaanyi. Tweyanza nnyo jjajja okusiima n'obeerako naffe era n'otuwa olunaku lulamba. Njala okubategeeza bannakyaggwe nti bwe tubadde tujja tubadde ne kajjaamu k'amaanyi nnyo neŋŋamba era ebintu bigenda kuba bitya, naye ngenza okutunula ku jjajja nga ye akyalina akamwenyumwenyu nga yeesooka okulaga okusanga bazzukulu be. So jjajja tweyanza nnyo tweyanze. So Oweekitiibwa Ssekiboobo Vincent Ssekiboobo ate nga Mwana Rotary nga nze nkulaba oli ku ddaala lya Major Donor. Sibo tweyanza nnyo tweyanze kutwaniriza okwaniriza jjajjaffe obulungi mu ssaza lino Ssaabasajja. Oweekitiibwa Charles Bwenvu omukulu ono nga ye muwi w'amagezi wa jjajjaffe Mutaka Kisolo ate era nga y'omu ku batrustee b'ekika kyaffe eky'Engonge. Sibo tusanyuse nnyo okulaba okubeerako n'akawungezi kange. Mubaka wa jjajja Kisolo w'essaza lino ery'Ekyaggwe ennungi bweti era tuli basiimu nnyo nnyo nnyini ddala. Munzikirize nga sinaba kweyongerayo soke mbanjulire abakulu bano bendi nabo wano batandike omukono guno. Omukulu ono bendi naye ye omukulu Bernard Muwanga. Oyo nno ye munnamawulire w'ekika kyaffe eky'Engonge era n'okusiima kwa jjajjaffe Mutaka Kisolo anze Katikkiro w'ekika ky'Engonge. Njagala okwebaza muzzukulu wa jjajja Nambati ono Ana Nambati ayimukako. Njagala okwebaza muzzukulu wa jjajja ono Nambati Ana ddala ekisooka ku ebyo kwe kwagala okungi Abagonge abali mu ssaza lino ery'Ekyaggwe, okwagala kwe mulina ery'ekika kyammwe kyo kyansanyusiza nnyo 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 ddala. Ate n'endaba ak'enjawulo engeri gye mwagalamu jjajjaffe Omutaka Kisolo kyansanyusiza nnyo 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 ddala. Era mbasaba tutambulire awo naye zingalo tezimala ez'okwagala jjajja. Mwebale nnyo mwebale ddala ku nsonga eyo. Ekintu ekyokubiri nabadde ntudde awo nga ndaba Oweekitiibwa Ssekiboobo n'ayogera ku nsonga y'ebika okuba n'olunaku nga luno. Ng'ekyamazima kiri nti tewali kika kyali kikoze ensonga eno era ffe abasoose era ffe abagenda okusooka. Ekyo nno kiraga amaanyi g'ekika ky'Engonge era nekiraga nti mu biro bino kati ffe abaliwo okulaba ng'ensonga eno tugitwala mu maaso era jjajjaffe tusuubiza nti ensonga eno tugenda kuba nayo buli mwaka. Era bannakyaggwe tweteeketeeke ensonga tujja kuba nayo buli mwaka buli mwaka buli mwaka olw'okuba olunaku luno ffe ffennyini ffe bannannyini olunaku luno. So n'olw'ensonga tujja kusigala nga tutambula ffenna ng'era buli mwaka tuba nga tutujaguza olunaku luno. Badde awo ne ndowoozaamu ne ŋŋamba nti bwe tunaba tumaze okuva mu zzwa eyo tukwongeramu n'executive tulabe tuyinza okukyusaamu mu maaso awo amasaza gaffe gatandika okutegeka olunaku luno. Era bwe mbadde ntudde awo ne ndowooza nti loozi essaza ly'Ekyaggwe eriyinza okuba ne lijja okukulembera amasaza mu kukola ensonga eyo. So mbasaba mwekubireko mu ngalo y'Ekyaggwe kuleko mu ngalo gwe wekka. Tweyanze nnyo. Njagala okubategeeza bazzukulu ba Kisolo mwenna abali wano nabuze omwezi nga 10 omwezi gwa January oba ogwa Gatonnya twalina okulamaga ku butaka bwaffe olweza Busujju. Nigeza okumagamaga abamu kumwe saabalaba naye njagala okubakubiriza kati engeri gye tutandise ensonga eno era nawulidde Haji Njubi ono nga alina ensonga gy'akoonyeeko n'agamba nti yandiragadde nnyo bannakyaggwe mwenna Abagonge abali mu Kyaggwe mbeere nga mutambulira wamu.
kino ensonga eyo nagikutte bulungi era ngenda kugigoberera mpita mu nteekateeka gyetulina ey'obukulembeze ndabe nga ensonga eyo tugikusa era nkimanyi nti wetunaava wano leero tugenda kusigala kino kubanga mmanyi nti waliwo n'abamukumu abali wano batamanyi na ofiisi yaffe waweeri elubaga mu Kampala ate nga nsuubira waliwo bangi abali wano batatuukangako na bweza so ensonga eyo ngenda kugigoberera bulungi ndabe nti obukulembeze obuliwo bijja kuba ensonga eyo bugikusa nfuddeyo olw'okuba akadde kagenderedde ebigambo ebisinga tujja kuba tubyogera ku lunaku olwo n'ebirala njagala okubeebaza ennyo olw'omutima gw'okwagala ekika kyammwe n'okusonda kwonna kwe mukoze kinsanyusiza nnyo nyini ddala era Mukama abawo omukisa ate era tubadde wano nendaba nga jjajja afunye akamwenyumwenyu kanene alaba bazzukulu be bamodo abayise wano ayinza okuba nga jjajja afunye akamwenyumwenyu kitegeeza abagonga abali eyo kweteeketeeke bulungi olunaku luli ensonga ejja kuba y'amaanyi ddala ate era nga bwe mulabye buli bwe tutambulira awamu tulina ebintu bingi bye tusobola okukola ekigendererwa mu bikujjuko bino bye tugenda okukola tulina okuzimba ekitebe kyaffe e Lubaga ofiisi yaffe weeri ekyamazima kiri nti kakati ebiseera bino bye tulimu esaanidde naye nga ekyo tulina okukikola mu mbeera nti tutambulira weeri tubeerere ofiisi y'omulembe guno era abamu ku mmwe abali batuuseeyo mumanyi kyenjogerako so twagala tukwatire wamu tulabe ng'ensonga zino zonna tuzitereeza naye nga kakati tuli ku mutwe kulaba nga ofiisi yaffe weeri tuteekawo ekizimbe ky'emyaliriro nga 8 atumanyi tusobola okukolerako ebintu ebirala ofiisi zaffe nga kweziri ate ekika ne kiba nga kisobola okutambula awamu n'ebintu by'ekika okutambula obulungi so njagala okubasaba tutambulire wamu era gwe mulamu okusembayo eri waggulu yagadde ekyo kibagumire mukimanye ate era eri ey'enjawulo ey'okuba nga tusiima abo bonna ababa n'aba bakoze omulimu omunene ennyo okuzimba ekizimbe ekyo era abamu mbalabye wano ngenda kwogerako nammwe mu mbeera endala ate tulabe engeri esobola okukwatira awamu tulabe nga ekizimbe ekyo kizimbibwa engonge eddala ebeere nga y'amaanyi nnyo era mbadde wano nendowooza neŋŋamba nti bwe tuba tumaze ekyo nandyagadde nnyo sebo omwaka wa Jjajja Kisolo ow'Ekyaggwe kirowoozezaako neŋŋamba kyandibadde kirungi ate buli ssaza nebeera ne ofiisi eyaalyo nti bwe tuba tuzze tulina ekizimbe ky'engonge kyetusobola okutuulamu ng'abagonge tuba nga ensonga zaffe zitambula bulungi kirowoozezaako era neŋŋamba nti engeri gye tulina omukulu Haji Jjumbi yo n'engeri gyayogedde ku nsonga z'okusonda ezo sebo kusiima ennyo engeri gy'okikozeemu era nsuubira tujja kulaba nekikolamu ensonga eyo awamu n'ebigambo ebyo muzikirize olw'okuba akadde kagenze abooluganda bakuŋŋaanyeeko ewamu bannakyaggwe tuli bangi naye abasinga tubadde tetwemanyi naye olw'enteekateeka eno ndowooza kituyambye okwongera okwetegeera era nja kubasaba tuyita mu mubaka wa Kisolo ow'essaza lino ayongere okutukuŋŋaanya tuleme okubeera nga tuŋŋaana lwa nteekateeka ya mubaka ya lunaku lwa Ngonge njagala okwebaza olw'enteekateeka eyo kubanga nyemu ebyokuyiga bingi era tukirabye nga ssaza ly'Ekyaggwe likozeemu omulimu ogutali gwa bulijjo ndowooza enteekateeka esoose naye yandise n'amaanyi
lw'engonge mu nsi yonna ejjo lukuzibwa kibadde kitukola bubi kubeera nga abajejjira nga tetufaayo okukuza n'okukola enteekateeka eraga nti engonge ffe baddamulizo. Amazima gali nti ekika ky'engonge kimu ku bika binnansangwa. Tumaze nga tweddira engonge kijja kuba kya ssanyu nnyo okubeera nga naffe tulaga okugyenyumirizaamu. Olw'ensonga eyo ya mukisa munene nnyo okubeera nga bannakyaggwe enteekateeka y'okusonga n'okulaba nga tujanjawaza olunaku olwo tandikidde wano olwaleero. Ennaku ntono nnyo waliwo essomero lye naliko we bannyanjula nti oyo mukulu w'ekika waliwo omwana muwala myaka nga 13 ajja n'ambuuza omukulu w'ekika akola mulimu ki? N'ekirala lwaki tweddira ngonge? Lwaki temufunayo omuntu ateddira kabogoza? Ensonga nnyingi lwaki tweddira ngonge, naye ng'ekisinga obukulu engonge kabonero akatwawula ku bantu abalala era akalaga nti tuli baaluganda. Oweekitiibwa Bwenkooyo abadde aweereza mu Bwakabaka nga minisita wa Ssaabasajja olw'ensonga z'ebweru, naye nga lwalabayo ow'engonge ng'amukubanga amuleeta amusendeza, naye kimu ku byamuyamba okulaba ab'engonge era ndowooza gwe nasooka okulaba nga amanyi ng'ab'engonge abasoba mu kikumi nga tebali ku Uganda wano, naye kimu ku byamuyamba okwawula okubeera nga alina amannya g'amanyi bano babeera baganda bange. Si mulimu mutono nnyo, mulimu munene nnyo okulaba nga twongera okugatta Oluganda. Omwana ekibuuzo kye yambuuza engonge omukulu w'ekika akola mulimu ki? Ekimu ku mulimu gwakola kwe kugatta abooluganda kubanga yabanyako obuvunaanyizibwa obusookerwako. N'olw'ensonga eyo nadowooza gwe mulimu gwe nnyini gwekola gwe tuliko okulaba nga tubagattaganya mwetegeera ate netusobola okukola ebitukulaakulanya netutambuliza awamu. Njagala okwebaza okugonge agamba okutwa nga sitoomu singa kumanya lingi eby'engonge, naye njagala okwebaza twasoose benyuwalako mu masaabe era yatukoze bulungi nnyo n'omukyala w'enseenene. Obuyonjo obw'amaka ate n'enteekateeka emuweesa ekitiibwa. Bantu bangi nnyo tebafa otya bwe basobola kukumakula bwe twabwe twabe
bazzukulu be yateekako obukadde 10 naye baali basonza nga tebitambula bulungi n'agamba yagendanga ayogezaako mpolampola naawe zobukadde 10 ate naffe twaliyo twali abataka twali bana be baayita balina abakulu b'ebika bali 5 yali 5 waliwo abatakyala ababendesi n'abalala naye muzzukulu wa Nsamba oyo twagendayo n'asanyuka n'agala babeere nga bafaanana bulungi era ye yagenda n'agamuwadde biro kukumi ate webabeera basobola emmotoka ezijja mu kitiibwa kyabwe bira kubawo okwongerezaako biro 10 naye bwe bampa omuzindaalo okwogera nabategeeza omuntu ono si mugagga naye Katonda yamuwa omutima omugabi kubanga abagagga bangi tebasobola kukola ebifaanana nga byemukola tetukoze mu nsi enamu naye ekimu ku bisinga okubeera ebikulu mu nsi wekulaba nga otegeera Katonda wo ate n'otegeera n'obuzaale ebimu biraga obuzaale bwaffe ebika era omuntu abatalina bika bo tebafaayo wawazizi era basinga olekera baziika mu nnyo naye mu Buganda ensonga eyo yandibadde yakunaku kubeera nga tolina osobola kugenda ne bakutwala n'olwensonga eyo njagala okubakubiriza bye tukola byonna okulaba nga tuwagira ebika byaffe ate era nga tetukumiranga kwa Ssaabasajja tuteeze ebika tuwagire ebika tuteeze Nnamulondo n'olwensonga eyo obuzaale bwaffe ffenna abali wano nga bwe tuli abooluganda bonna bwetoloolera musaayi gumu gwa Mmongo era bwe tuba tutakuta ebyafaayo olowooza basagala nnyo kozesa oluzungu kuŋŋaana bweru naye waliwo ekigambo bakita family tree fenna ffenna tuva ekikolo kimu tukola kibayita family tree kwetoloola obwobugazi n'olwensonga eyo bwe tuneesuulirayo gwannaggamba okuwagira n'okuteesa ebika byaffe osanga mu myaka nga 10 okuva kati abali wano kijja kuba nga tewaliwo kijja kuba kya buswafu nnyo era nga tulinga amawanga agasaanawo abasoma ebyafaayo mukimanyi obwakabaka bungi yo n'omusaayi mingi kugeza nga ababediyidyani ebaali bannanyini Amerika naye olwaleero tekyasobola kubalaba era bwebasanga ne bayoya abalala kasasiro kumawawo naffe seyinza okukumira njagala okusembayo nga mbeebaza olw'okukkiriza ne tubeera awamu ate ne mutuuka essaawa zino